Ebintu bino ebyokkeerakeera ampunya bulangiti nali nabikuwa. Nze musajja agala okwebaka otulo twange nentumalayo kuba neebaka leeti nga ndi mu kutazama bigenda mu maaso mu ggwanga. Olabanga nkedde nga mpunya bulangiti omanyanga waliwo ensonga. Amanya yenze yeekolera itongwa. Tujja beesuulira ku jjirikiti nga temunnatutta. Tujja beesaanyisawo nga temunnatutsaanyawo. Wamma musaayi gwange nsaba twogere. Nsaba tweddemu. Twesige ani alitetenkanya. Musaayi gwange nsaba twogere. Twesige ani alitetenkanya. Amanya yenze yeekolera itongwa n'eryomulambo muli ntuume. Nabaganze ndi mulambo kasita ogezaako okuguziikula nga gukuwunyirira. Naye Mickie wine leero ngenda kukuwunyirira. Eno live ya leero baganda bange ne bannyinaze bagiyita suula omuggo. Oyo noono omwana. Live ya leero bagiyita suula omuggo. Oyo noono omwana. Sharing a video gwe yakatwegattako. Mutagige Mickie wine ejje wano bw'aba ayagala. Kubanga ate bino bye ngenda okwogera sigenda musipeyalingamu yadde n'eddakiika n'eki. Sirinayo layini mpoomu na mwana oyo tukooye abaana abo okwagala okusanyawo struggle gye batateekangako mukono okuzimba. Bannayuganda be bazimbye struggle eno n'ojja olaba abaana ne bagenda ne balya ssente olw'okuba baganda ba His Excellency Bobi Wine nti bo bagenda kusanyawo struggle y'abannayuganda. No, enough is enough. Sharing a video eno tagginga abantu ab'ensonga mu struggle muno bajje babeerewo ku muwumbo gwa live guno nga ngolola Mickie wine oyo ettumba sitwagala tutumanyira. Oyatumanyira gwe Mickie wine. Who is a Mickie wine in this struggle? Nabadde nsazeewo mbyesonyiwe naye mu butuufu paka we natuuse ku extent ewulira nti biganyi. Bannange biganyi. Ngezezzaako okwesonyiwa Mickie wine naye ekyamazima mpulira biganyi. Sharing a video etuuke ku Mickie wine. Biganyi. Biganyi. Kakati tuwere abantu bibiri nze nsimbule. Yenze yeekolera itongwa n'eryomulambo muli ntuume. Yes, omulambo bwe guba mu ntaana yaagwo nga togutankudde tegukuwunyirira. Bannange ngenda kuwunyirira omwana oyo olwaleero. Ate nkuwulidde ebbanga mbadde nasalawo nsirike paka lwe ntuuse ne ndaba nga kiri too much. Omwana oyo nedda. Enough is enough. Omanyi ekisinga okunsanyusa mu byonna aba NRM ate be basinga okugamba mulekera be basinga okunvuma bajja batuleetako okubeera n'obwongo bwabwe obw'ekitiddirirwa. No, zino nsonga muzireke tuzeemalire kuba nammwe still ze mutukubisa. Enze yeekolera itongwa nsimbudde mu bitiibwa ebiyitirivu. Live ya leero teweerabira nkugambye bagiyita suula omuggo. Oyo noono omwana Mickie wine. Waliwo eyaŋŋambye buzino nsonga za famire ya Bobi Wine zeesonyiwe ne mugamba nti ategedde nali nina ebyafa by'abasudde byempandiika ebimu emabegako eyo nalina projekiti yange ey'okuwandiika ekitabo eky'obulamu bwa Hamani basudde. Mukazi we kyava nkubira essimu yeekolera ani yakuwadde olukusa ne mugaa siwandiika kubasudde ebbaawe era siwandiika kubasudde omwana wa Namyalo mpandiika kubasudde omuyimbi w'eggwanga. Kanange njogera ku struggle ya ggwanga. Nange tudde njogera ku struggle ya ggwanga. Mickie wine nze yeekolera itongwa. Njagala oteekeyo omwoyo. Njagala owulirize ennyo kubanga ekimala kimala. Enough is enough. Mususizza era muyina obusobozi obuttani muganda wo. Tekyali badde kibi kugenda wa Pastor Bujingo gy'omanyi nti tebatwagala era tebatuwuliriza
era nga gy'omanyi nti pasita Bugingo buli lwakwata akazinda ku His Excellency Bobi Wine kwatandikira okuvuma tekyali badde kibi gendayo naye kyali badde ng'omusumba avudde mu kkanisa n'agenda mu bbaala omusumba wava mu kkanisa n'agenda mu bbaala ekiba kimututte okubuulira kigambo kya Mukama kakati gwe Mickie Wine okugenda gye bavumanga His Excellency Bobi Wine mukulu wo eyakufuula kyoli wayogedde ku kigambo people power katugambe nti wabadde ogenze kubunyisa njiri wayogedde ku kigambo people power gwe Mickie Wine oba wagenzeyo bugenzi malya nsimbi tekyali badde kibi genda wa Bugingo kubanga n'omusumba okusalawo n'agenda mu bbaala n'abuulira ekigambo kya Mukama tekiba kibi kubanga ewabayo endiga ezabula abaayi abantu abo bennyini be babadde bavumiramu His Excellency Bobi Wine abantu Bugingo babadde avumiramu His Excellency Bobi Wine wababuulidde ku njiri gye bayita people power wababuulidde people power kyeki bw'obeera musumba n'ogenda eyo nkakasa oba otutteyo njiri ya Mukama abaaye wayogedde ku kigambo people power oba Bobi Wine oyiye ng'otuuseeyo gye babadde bavumiranga Bobi Wine emyaka n'emyaka wayogedde ku kigambo Bobi Wine wayogedde ku kigambo change Hogo wagenzeyo malya nsimbi tofuddeeyo oba lyerina essabo mwe baali basaddaakidde muganda we tokoze eki naye gwe ogenze bugenzi azirongaza bakuwaddeyo ze bakuwaddeyo naye ng'essabo mwogenze okuyimbira ly'essabo lyerimu eryagala osaddaaka muganda wo leero ne luli ly'essabo lyerimu eryagala osaanyaawo muganda wo lyewagenze okuyimbiramu Surubada, Mickie Wine, enough is enough. Endulu eyo soka webuze gye bakubidde bali bagikubiddeko gwe mu bivulu ekitegeeza nti bali babadde baba briefings tulinayo gwe tugenda okuvuba bali babadde bali brief babayisizaamu nti emulaba Mickie Wine mumukubira endulu ekitegeeza baskowalinze balinayo gwe bagenze okuvuba bakuguze sente mmeka bakuguze sente mmeka Mickie Wine okulya mu His Excellency Bobi Wine olukwe endulu yokka gye nalabika abe bugembe endulu gye yakubidde amazira ge yazinyoloza oli muyimbi w'amaanyi gwe okusinga abayimbidde lwaki bakubidde nnyo endulu ekitegeeza wabadde ku mention bali baba briefings ne bagamba tuyinayo gwe tugenda okuvuba naye bw'atuuka mumuwanirize mu bitiibwa n'ettendo kakati endulu gye wafunye gy'otafunangako emirembe n'emirembe ne mu kalya ey'okuyimba bannange mukkirize nti Bugingo avumye His Excellency Bobi Wine amukubye buli lwakwada akazina kuba ffenna tukimanyi nti Bugingo muwoozi project mwenna mukimanyi nti muwoozi oyo Bugingo tayagala Bobi Wine kubanga akolera State House mwenna mubimanyi ebyo tebyetaaga kubaddiramu bannange ani atakimanyi nti Bugingo akolera muhoozi n'atuuka ku extent ega nti Bobi Wine attisa abaana naye ng'adayininga n'abo ababatta batembeeta n'omubuuza lwaki togamba kubali ababatta lwaki ogaa ku Bobi Wine nga bwattisa abaana buli lwakwada akazina ku Bobi Wine kwatandika bulletproof emmotoka biki ono mugagga buli lwakwata akazindaalo ku Bobi Wine kwatandikira okuvuma naye n'ogenda n'oyimba ewuwe naye nga ffe omulimu tubadde tugukoze tubadde tukubye Bugingo nga tumubuliza mu ttaka nga ne Sande eyasembayo nga gwe tonnagendayo ng'ovudde ku eno gye wagendayo nga ne Sande Bugingo gye yasembayo yeevulunga mu ttaka nga tumukubye tumubuliza mu ttaka then ogenze n'empiso omukubye ozuukiza omulambo gwe tubadde tumaze okutta tumukubye tetumukuba
lwakuba nti oba ki tumukuba lwa struggle lwa Uganda yaffe lwa Bobi Wine His Excellency. Tumukubye tumaze omubuuliza mu ttaka. Tumukubye tumutuuzizza mu ttaka sharing a video. Ekyamazima Bujinga atuuse ku extent ekowa. Bujinga abadde atuuse ku extent evunama nga tumukubye tumumaze. Then ate gwe owaffe omwana owenda ya Nakalama ate yeggwe agenza okuwa Bujinga obulamu gwe twakuba olw'okujolonganga struggle. Ale yeggwe agenza okuwa Bujinga obulamu. Tukoze ekisoboka mmwe nga temulina yo muli emwebase n'abakazi bammwe muli muzi John Gadanga. Tukoze ekisoboka kulwa struggle eno etugamba atambala Kyagulanyi abeera atambadde bannayuganda. Mmwe kambabuulire temumanyi tudde eminoko gye nnina eri abo abantu abatambala Kyagulanyi. Nze nagwewa gwa bannakyewa ne ngamba atambala pulezidenti wange yenna ngenda kukuba nkubulize mu ttaka. Sifuddeeyo ku repercussions oba outcomes. Sifuddeeyo byonna nja bikumira. Ningamba omuntu yenna ayogera ekikyamu ku pulezidenti wange ngenda mukuba. Era Bujingo tumukubye mukutta mavumbavumba mukakanyiza wansi. Ne bannange abalala onaakwata oli akwata oli akwata onaakwata oli akwata. Tumukubye tumaze okumubuliza mu ttaka tumaze okumuvunnamya. Era walaba ku Sande eyasembayo ng'ovudde kweno gye wagendeddeko. Tumukubye ne yeebaka ne yeevulunga mu ttaka ng'awulira ensi emutami ogenze n'empiso. Okuba omulamba empiso gwe tumaze okukuba gwe tumaze okubuliza mu ttaka. Kyokka ate gwe yaali tuyambyeko okugoba kawawa ku nte gye bayita Bobi Wine ale nga naye kwonywa amata ebbanga lyonna. Tugobye kawawa ku nte gye bayita Bobi Wine naye n'olaba ng'abaana abo bajja ate nga bebaza kawawa ku nte. Enough is enough. Mickie Wine omanyi mwe mubadde nga mubeerawo ne mulowooza nti muli baganda ba Bobi Wine mugenda kukola ebintu byonna mugagga muli esente babayite eno muli esente babayite wali muli esente. No, this is not family affair. Kakati njagala okubagamba tudinawunsinga abaana abo abagala okukozesa erinnya Bobi Wine okwonoona struggle gye batabangawo kuzimba. Abo tebazimbanga ku struggle. Struggle yammwe bannayuganda. Kakati tulina okubadinawunsinga mangu nnyo before it's too late. Omanyi aba NRM buli lunaku basiiba batukuba. Bano batunda struggle, bano batunda struggle, bano tebakyali ku mulama. Ne tulwanagala n'ekintu ekyo, ne tukuba ekintu ekyo, ne tulwana baganda bange ne tuteekawo feesi zaffe ng'abamu ku ffe tutambulira namu kufa singa abo ba Mickie Wine, ng'abamu ku ffe ne kye tulira tukyekengera, ng'abamu ku ffe tusula mu bifo eby'enjawulo tusasobola kusula na baana baffe yadde okutambula nabo. Ne tulwanagana n'ekigambo struggle ntunde. Naye n'ojja otunuulira buno obwana bu Mickie Wine obutiddirirwa ne kajja ne kagenda ne keekola bino ne kagenda ne keekola bino ne kagenda ewa Bujingo mu bufunze kaagala ku proving anti struggle ntunde. Kyokka ekyo kaagala proving anti struggle ntunde tekaaliwo ne mu ntandikwa yaayo. Tekayina toffaali lyonna ku struggle kuno nga lwaki si kubaako. Nabadde nsirise aba abaana basiiba boogera aba NRM muli awo mukoze eki naye no struggle ntunde biki naye nga mulowooza ebigambo ebyogerwa lwakuba Bobi Wine buno obwana bwe busiiba bwogeza ebigambo. Kakati era kagenze ne kaprovinga ne kakola biki mu kaseera keekamu tulwanye n'ekigambo struggle ntunde.
tukoze omulimo gwaffe Frank Gashumba nsanise okulaba naye tambuza video kaddewa tulwanye n'ekigambo struggle bagitunda tukoze ekisoboka okujjawo ekintu ekyo era abasinga muffe bayekolera itongwa situkyasobola dde okusula n'abaana baffe situkyasobola dde okulya mu buli wooteri situkyasobola dde okumala gatambula olw'ensonga kulwana olw'ensonga twagala struggle efuna amaanyi aganajjako nakyemalira nojja otunuulira obwana nga bu Mickie Wine tebwaliwo nga struggle etandika tebubeerangawo nga struggle etandika era tebulina ttaffaali yonna ku struggle kuno olunaku olwaleero ssebo obwana bwe bumu bwagala okuzimbulirwa struggle olw'okuba nti Buganda bwa Bobi Wine. No, this is not family affairs. Zino ensonga z'Abannayuganda ababonaabona si bwana mmwe ne mugende wa Museveni n'abuwa emitwe gyendiga ne bujja busaanyeewo struggle y'Abannayuganda. No, zino ensonga si za family. Mulekeraawo olw'okwagala okukozesa erinnya ndi Muganda wa Bobi Wine muyonoone struggle Bannayuganda gye beezimbidde from day one. Enough is enough. Mickie Wine, kankubuulire eno struggle gy'oli mu kuzannyiramu gy'oleetamu engerekazo ye struggle eyattisa Rita Nabukenya, ye struggle eyattisa Dani Kyeyune, ye struggle eyattisa Yasini Kawuma, ye struggle eyattisa Naabagesera, ye struggle eyattisa Sweet Pepisi, ye struggle eyattisa Michael Kalika Ziggy Wine, ye struggle eyattisizza Ffeffe Kasserubogo. Kaakati gwe okwagala okujja okugino gamu, imagine okwagala okujja okunoga obunozi mu struggle eno mulinnya ndi Muganda Bobi Wine ntera okukozesa ekigambo nti nkuwemye sigenda kuwa gap. Tubadde tusirikidde ebintu bingi baganda bange, emirundi mingi abaana abo bakoze ensobi naddala oyo Mickie Wine nga tusirise nga tugamba nti eby'omunju tebitottolwa naye ng'ate ezo ensobi zennyini ze bakola aba NRM mwe bayitira okutukuba. Ensobi abo ba Mickie Wine ze bakola abatazimbanga ku struggle eno abatamanyi gye yava ne bazikola olw'okuba baganda ba Bobi Wine mpaayo zompanze ngenda kukola bwe nti mbalabisa ne bazikola olw'okuba baganda ba Bobi Wine. Zensobi aba NRM ebbanga lino lyonna buli buloga bwa NRM lwe bwetunuzaamu essimu kwe butandikira okwasama kino sibago bagitunda ne tulwana n'ekyo ekigambo tukikube tukifuggaza n'olaba Mickie Wine ng'asisimuse n'engeregezi tanaabye maaso takoze eki n'akola ebyekijjega okusanyawo struggle gy'atazimbangako gy'atamanyi tugijjeewa. Enough is enough Mickie. Enough is enough. Tuweesaanyizeewo ebukula bulwanira ettaka akaana bwe kalabanga kanaabamu omutyo kasaanyeewo bwe kakula kalwanira ettaka. Mickie Wine ffe mu busiraamu buli lw'otunuulira omwana ng'ayagala kusaanyawo gwe mukadde kuba gwe aba omuweesi we, eddiini ekukkiriza omwesaanyizaawo nga tannakusaanyaawo kubanga ekyaweesebwa tekikkirizibwa kusaanyaawo muweesi waakyo. Katukwesaanyizeewo nga tonnatusaanyaawo, katukwesaanyizeewo nga tonnatusaanyaawo. Mulabira ku Nyanzi, Chairman Nyanzi obanye emirundi emeka NRM gye yakamuwa ssente gye yakamutuukirira tukuwaze lya mu muto w'olukwe n'agamba nno. Naye ng'ate Chairman Nyanzi yabanja Bobi Wine. Bobi Wine talina kyabanja Nyanzi kubanga Nyanzi ye yaweerera Bobi Wine, naye ate mmwe Bobi Wine baweeredde mu kifo ky'okumusasulamu ebirungi olw'okumwebaza olw'okubaweerera olw'okubalabirira ate mumusasulamu kwagala musaanyaawo. No, ono si Bobi Wine muganda wammwe. That's why natandise nkugamba bwe nali mpandiika ekitabo ky'obulamu bwa Hamani basudde mukyala we yankubira essimu nangamba ani yakuwadde olukusa muganze siwandiika gwe kubasudde ebbaawo neesonyiwa mpandiika kubasudde omuyimbi w'eggwanga. Kaakati nammwe ono si Bobi Wine muganda wammwe.
ono si Bobi Wine muganda wamwe, ono Bobi Wine w'eggwanga, kubanga famire ye ojja kwesanga nga tayina taffaali kukuzimba Bobi Wine ono gwetula. Bobi Wine ffe tumwezimbidde era tetugenda kukkiriza kyakulwanyisa kyonna kuva mu mmwe abeeyita baganda be kumusaanyaawo, tugenda kubeekubira. That is why nkugambye obusiraamu bunzikiriza okusaanyaawo kyennaweesa, naye ate kyennaweesa tekikkirizibwa kunsaanyaawo. Buli wendaba kyennaweesa nga kyagala kusaanyaawo nze omuweesi kiba kyabuvunaanyizibwa nnyo nze nenkiweesulula. Kakati Mickie Wine katukuweesulire nga tonnatuweesulula. Katukuweesulule nga tonnatuweesulula gwe Mickie Wine. Tambuza video amanya yenze Yekolera itonga tukyagenda mu maaso. Oshegira omanyi waliwo ekivvulu, oyo omwana nasooka nendabyange ebintu emabega kuva kati kubya nnyumba, kansooke ngene ne kubya nnyumba mwe mubadde nga mutukubira ebbanga lyonna. Kansooke ngene ne kubya nnyumba mwe mubadde nga mutukubira ebbanga lyonna. Tuli wakati mu campaign, abaana bakubwa amasasi, abaana battibwa. Ogenda okulaba ono alaze ennyumba, oli alaze ennyumba. Aba NRM ne bakuba ne tuvaayo ne tukola bire ne tugamba kino muve ku baana, abaana bakozi. Naye ng'ekyamazima tubikkirira bubikkirizi. Naye nga waliwo attiddwa nga Mickie Wine ali wano bwe ennyumba yange ngikookeddeko kalina. Ayisa abamawulire n'omubuuza lwaki kale at least tewategeseewo omukolo ogw'okusabira maama okala abamawulire ennyumba ne basanga nsange. Eyo yali pulaani yaabwe. Laga ennyumba ng'abalala bafa, abantu bagambe nti bano bali mu kulaga nnyumba eri. Babaana b'abantu bali mu kubattisa, nayo yali pulaani yaabwe, yali emu ku pulaani yaabwe. Naye ne tulwana nakyo ne kizikira, naye ng'aba NRM bakitukubisa enkya n'eggulo, naye twafuna omukisa ne tulwana nakyo. Era twakola ogwaffe nga bannayuganda ne tugezaako okulwana nakyo. Naye nga ale ekyamazima wabaawo ebintu by'oba omanyi n'ogamba eby'omunju biba bya mu nnyumba tebitottolwa, naye bw'olabanga emmese efubutuka egenda mu muliro manya nti ekijigoba kyo ky'okusinga omuliro. Kaakati gwe omanyi lwaki nsazeewo nzijje wano ku live nnyanja eby'omunju? Nyinza okulaba omwana wange ayagala kumpa esulula gwe naweesa, ale ng'obusiraamu bumpa olukusa okusaanyawo kyennaweesa singa amba ndaba nga tekyagala kyo kunsaanyawo. Katumwesaanyizeewo. Waliwo ekivvulu kyali mutukula kyategekebwa Bajjo na Abitex ku Boxing Day ey'omwaka oguwedde, mwenna mwakiraba ng'ebivvulu wano Senkulu Mmanda kuno munnange yeeyita President tannabiggula. Ekivvulu ekyo kyali mutukula baganda bange ne bannyinasa. Abategesi b'ekivvulu ekyo bantuukirya nga bampa miliyoni wazinda besi mbere stage manager kuba nali nabakolerako emabega kubanga nze nakenkuka ebintu ebyo. Amamba miliyoni wazinda bammeka 2 ngende nkole ku kivvulu ekyo nengamba naye nze nno Yekolera itongwa waabwe okudayininga n'omuntu gwe mmanyi nti abadde alya ssente za Salimu Sale ezaamu 7 no. Nengamba sisobola kutuula ku mmeeza y'emu n'omuntu alya ssente za Nakyemalira Yoweri Kaguta mu 7 kubanga kati sikyevunaanyizibwako buli kyenkola kigenda direct ku kibiina kyange ku pate yange. Nengamba sigenda ku kivvulu ekyo nenzerekereza nengojja kwesanga nga munange nali simanyi n'abaana balisoma batya nga baggudde amasomero. Ojja kwesanga ne renti w'ennyumba yali ammanjiwa. Ojja kwesanga ne mu nsonda temwalimu manda. Nene ngamba ku lwa pate yange ezo nzeenenyeza ne zireeta Mickie ngenda okulaba katambi nga Mickie Wine yagenze ku kivvulu kye kimu n'ayimba. Ne ngamba naye abaana bano lwaki tebekkusa? Lwaki tebaagala ku Uganda nga bwe tugyagala? Lwaki tebaagala mukulu waabwe nga bwe tumwagala? Nengamba ogende ku kivvulu ky'abantu abaavuma mukulu wo
abaga simanya talina potential fuga Uganda simanyanga kino ne bamuvuma okwalina okumuwemula kije batakola okuwemula His Excellency Bobi Wine oba okumukkakanya nengamba ffe bayekolera itongwa amazima nenjalo oluse tulumirwa mu nyumba tulwa neza data sometimes iffe zitubula bemulaba wano yene tugamba no tetwajja mu struggle ino kufuna buno obulumi bwe tuli mu kufuna mu struggle muno bubanga mukyala ali muleeba azaala omwana atuuka n'okkuba endulu ne yeerayirya bw'atakyaddayo n'atuuka n'okwevuma olunaku lwe yeegaddanga n'omwami we John wankola bubi sikyaddira bannange nayo gy'akoma okufuna obulumi obwo ng'ali mu kusindika omwana bw'amala okuzaala omwana obulumi bwe yafuna essanyu lyekubisaamu emirundi 10 n'alaba omwana ng'amwenya n'akula n'akola ki n'agenda ku ssomero n'akola ki omwana oyo amuwe essanyu ly'otannalaba okusinziira ku bulumi bwe yafuna kyova olaba naffe bwe tusanga ebizibu eno nga yeekolera sina kyakulya sikola ki entambulya mu bunkenke ne karenti ne bakubanya ne bakola kiro ne bakola kiri ogamba kimu nti buno obulumi bwenfuna bulina okundeeta obusungu okulwanagana ne Museveni lyessanyu lyendifuna kakati n'ogaana okugenda okuyimba ku kivulu emutukula ekyaba abaali bakitegeseyo besigenda kwatuukiriza mannya mwenna mubamanyi naye nga bakuteereddewo miliyoni wazinda beesi n'ogamba no bwengenda yekibiina kyange olwedde kya owninga they own me bwengendayo ngenda kuba nkirabisizza ogenda okuba oliawo yitayita ku simu scrollinga oyambusa ogera okulanga Mickie Wine ali mu kuyimba n'ogamba labene ngajjaba nojja otunuulya omuntu nagga nti ono muyimbi omuyimbi biki His Excellency Bobi Wine baamuwa akawumbi ka ssente ayimbe mutubonga naawe nakaleka kulwa bannayuganda akawumbi ka ssente akawumbi nojja olaba naye mutowe tasobola kuleka bukadde nga buubwo kulwa muganda we kale tukkiriza muyimbi naye si buli kkubo nti olina okulikwata si buli bakulaze ssente nti olina okugenda okuzisimoggolawo ogenda kutuuka ku extent erya ssente za sitaani gwe Mickie Wine mukulu wo yagaana okuyimba mu projekiti ya tubonga naye nga bamuwa akawumbi kalamba akawumbi ka ssente obukadde 10 yagaana okubulya ku lwa bannayuganda gwani atagaana olumu ku ssente ku lwa muganda kale oyinza obutazigaana ku lwaffe naye n'ozigaana ku lwa muganda naye nga muganda yaleka akawumbi ku lwa bannayuganda gwani atagaana ssente ku lwa muganda wo tukkiriza ssebo oli muyimbi Maka geto speaker tambuza video John Wansolo mugitambuze baganda bange sharing nyiga kashya battle gwani Mickie Wine atagana ko sente ku lwa muganda nga muganda yatuuka okugana sente ku lwa banna Uganda enough is enough nkugambye bolaba ng'omwana gwe weezaalira nga yagala kukusaanyawo then mwesanyize okatukusaanyewo osusse enough is enough ebigambo nebitingana ono nga bakakwata Fred Kajubirumbuye Mickie Wine yabadde yakava ettaki ne tulwanagana n'ebyo ebintu ne tulwana ne tuteeka n'omukono gamulekerawo kwasaba ngaba NRM byebigambo ebimu bye batukubisa ngaba NRM byebigambo Mickie Wine yabadde mu lukwe oluwambye lumbuye Mickie Wine yabadde mu lukwe oluwambye lumbuye ne tulwanagana n'ebigambo ebyo nitulwanagana n'ebigambo ebyo paka lwebyagwa mu mawulire matu g'abantu naye olwaleero tukyayinza kulwanagana tutya nabyo nti tewali mu lukwe olwawambisa lumbuye tukyayinza mapu media kabejjumbira nsansi okukulaba tukyayinza okulwanagana n'ebigambo ebyo ansi eri nti nedda gwe buli kyokola olwaleero kizuukusa ebintu ebikadde
bye baali bakubuusabuusa ne tulwanagana nabyo ng'olwaleero olinga ali mu kubipuruvinga nti bannange ebigambo bye baayogerangako byalinga bituufu. Owaaye gwe Mickie, okuwambibwa kwa Lumbuya okumanyiiko, kubanga bino byonna byokola bitulaga oyagala nnyo ssente. Bitulaga oyagala nnyo ssente. Olaba otuuka okutunda muganda wo, olaba otuuka okuva mu muganda wo ate ono just Lumbuya. Gwe wakoze akajanja ate n'okwolekeza sayidi enkambwe. Obadde bino ebintu mubikola ng'ebbanga lyonna olw'okuba muli baganda Bobi Wine, temumanyi struggle eno gye twagijja. Naye ne mwagala okukozesa erinnya Bobi Wine okusanyawo struggle nga mmwe mufuna ssente. Naffe katuboolekeze, mwakola akajanja n'okwolekeza sayidi enkambwe. Kakati katukulage nti watadde omukono gwo mu bulimmawa bw'omuliro. Kkiriza gukwoche, kkiriza gukwoche gwe Mickie Wine, kkiriza gukwoche. Omanyi oli ayinza okugamba ti ak'obuzadde kasigalemu, ak'obuzadde omwana atakusaasira nga wamuweerera wamukolera kyowe. Bobi Wine yaweerera omwana oyo n'amuleeta mu ndongo n'amufuula star, n'amufuula owakabi ennyo. Olwaleero yali mu kumusaanyaawo mpola mpola olw'okuba muganda nga nekyali mumusaanyizaawo tamanyiiko ti bannayuganda be baakizimba kati kibeera kyebuvunaanyizibwa nnyo n'omwesaanyizaawo. Mwawoza bannange muleke bino biki bya munju. Nabagamba emmese bw'olaba edduka egenda mu muliro ekigigoba kiba kyota okusinga omuliro. Mukkirize tumwesaanyizeewo nga tannatusaanyaawo. Omanyi Nuuwa sajja yabajja ekyombo n'agamba abantu mulinnya ekyombo, amataba gajja, abava ku nju endala ne balinnya, bayeekolera b'ebiseera ne balinnya, bamapumidya b'ebiseera ne balinnya, balumbuye b'ebiseera ne balinnya, bapatrisha Sawungu b'ebiseera ne balinnya. Ate omwana owuwe gwe yeezaalira n'agaana okulinnya ekyombo. Munnanga amataba bwe gamala okujja gamukuba awogana nti taata ale taata ondese biki biki. Nuuwa n'ayagala okukwatibwamu ekisa n'awulira eddoboozi nga limugamba omwonoonyi aba mwonoonyi kaabe mwanawo. Kaakati ebiseera ebisinga bwe tukuba abantu b'ebbali ne tubabuliza mu ttaka nga bakoze ensobi mu struggle muno, katusuubira nti gwe muganda wa Bobi Wine tusobola okutaliza olw'okuba oli muganda wa Bobi Wine ng'olwedde tusobola okuwa omuntu gwe twava naye from day one mu struggle muno ne tulaba nga avudde ku mulamwa. Yakola ebintu ku lwa struggle muno ne tulaba nga avudde ku mulamwa. Tusobola omukuba ne tumubuliza mu ttaka. Ate gwe omwana owaffe naye tujja kukuba nga bwe nkugambye ti amataba bwe gaali gatwaliramu n'omwana wa Nuuwa. Amataba bwe gaali gatwalirawo n'omwana wa Nuuwa kabajja lyato Nuuwa. Kaakati naawe kagakutwale this time around. Otuula otya n'abatemu Mickie Wine? Okimanyi emirundi mingi abasajja abo beegezezza mu bulamu bwa muganda wo, abasajja abo tebaagala muganda wo, abasajja abo bagezezzaako okutta His Excellency Bobi Wine. Nkakasa ekyo naawe okimanyi Mickie. Nga bamutidde Arua nga ne mukwano gwammwe gwe wali omanyi obulungi Yasiini Kawuma yafa mu ssaga ezo. N'otuuka okudayininga n'abasajja abaali baagala okutta muganda wo. N'otuuka okutuula ku mmeeza y'emu n'abasajja abaali baagala okutta muganda wo era abasse mikwano gya muganda wo. Mickie Wine swalako, kubanga mwena mukimanyi nti Muhoozi ne taata we bebaali emabega w'okutta Yasiini Kawuma era abaali basse Bobi Wine mu Arua. Bujingo mwenna mukimanyi nti ye si kkanisa eritabuulirirawo njiri ya Mukama, kyabuulirirawo bakiyita Muhoozi project, kukuza Muhoozi project. That is why luli nawulira gye gyembukana
omwana mumunyoma bulijjo naye omwana wenjogerera yagenze Kongo n'omubuuza Kongo nze sisobola kugenda Kongo nange nsobola okugenda Kongo ekikulu si kyakugendako ekikulu Kongo ogenze kukolayo ki eri si kanisa ebuulira enjiri ya Mukama eri kanisa etembeeta muwoozi project kalinga ka TV eringa nga billboard kwe batundira muwoozi project eyali yasse Bobi Wine ne kitaawe era yatta yasindika uma nojja otunuulira omulenzi ng'agenze ku billboard y'emu eyali esse muganda we eyamufuula kyali olwaleero. That is why ojja kwesanga nga yeeyita na Mickie Wine kubanga ayagala okubeera related ku Bobi Wine. Tosobola kwawula linnya lya Mickie Wine awatali linnya lya Bobi Wine. Era beba Mickie Wine be bantu bennayogerako. Nembagamba nti okumanya Mickie Wine nti Mickie Wine alina okuteekako akagambo. Datanaaweddeko nti Mickie Wine muganda wa Bobi Wine. Alina okuteekako akagambo nti oli Mickie Wine muganda wani owa Bobi Wine. Kakati erinnya Bobi Wine kwe yamuwa sikesikeko naye abe w'amaanyi ate lyerinnya olwaleero ng'amaze omufunira amaanyi ago gonna ge yeefuula gaalina lyayagala okukozesa omusaanyaawo n'adiiringa n'abantu abatuula mu bufoofofo era abaali basse mukulu we. Alina olabanga bujingo akyaki ye ekozesebwanga billboard etunda muwoozi erina okusuula Bobi Wine kalinga akadaala akavuma eryennyanja ya Bobi Wine nti buli lunaku bivundu. Mickie Wine najja agenda ne bakuba enduulu ekitegeeza enduulu gye baamukubidde bagiyita tulina gwe tuvulye. No, enough is enough. Tukoye okutwogezaako nti eggudu muganda is a dead one. Ti omuganda omulungi yoyo eyafa. Tukoye baana mmwe okutwogezaako nti omuganda bw'omuwa ssente asobola n'okutta muganda we. Tukoye okutwogezaako. Enough is enough. Gwe Mickie Wine tukubya bujingo tumubuliza mu ttaka atojja omubbulula. Kakali nno kino kikulage baganda bange nti Mickie Wine okugenda ewa bujingo tekyazzeeko olwo. Project etandikira ku luyimba lwe yakola ne Livingstone era n'olwo oluyimba yali muwoozi project. N'olwo oluyimba yali muwoozi project. Njagala okukibannyonnyola bwe bannayuganda nga project eyo yali nsigo gye baasiima naye ng'egenda kumeruka oba kukungulirwa wa bujingo. Kakati baalaze nti baagikungudde era bavumaganye Bobi Wine. Struggle ntunde bannange bano abasajja struggle baagitunda tebakyali ku mulamwa. No, katukwesaanyizeewo nga tonna tusaanyawo totumanyiira olwo oluyimba yali muwoozi project. Gwe Mickie tabeera Bobi Wine ani yali badde akumanyi nga n'erinnya weekukuutiriza kulirye bw'oti Mickie Wine muganda Bobi Wine. You cannot stand, you cannot shine like Weasel ne bw'otayogerera nti muganda wa Chameleone. Erinnya lye yalikola lyeyogerera ddyo takyasaana kuyitibwa muganda wa Chameleone. Naye gwe obaddenga Mickie muganda wa Bobi Wine akukoledde buli kimu akufudde ow'amaanyi n'akwazika ne ku linnya lye. Bobi Wine abadde tapu baana mmwe kwe mubaddenga munywa. Walaikum salaam Jaffa Makanga tambuza video mwana wa taata. Bobi Wine abadde tapu baana mmwe kwe mubaddenga munywa kubanga mmwe temuyina nsulo nga ye yafuuka taapu mmwe kwe musena amazzi ne munywa ate nga takiinaamu buzibu kubanga mubaddenga baganda be. Olwaleero mmwe bennyini mwagala kusaanyaawo taapu yennyini ebaddenga ewonye ennyonta. Wano omuganda waagambira nti Ssekabaka eweeyolera ke kakuluma enteega. Wano omuganda waagambira nti gw'owonye Ggereyaali kusandya.
Amaanyi ge munywedde mu Bobi Wine nga mukozesa erinnya lye na biki naye bye yabatendeka ge maanyi ge mwagala okukozesa omusaanyaawo. Nojja otunuulira ono muto wange Dax, omwana muto Dax vibes, mwana muto kavubuka kato nereka kusinga amagezi omanye emirundi gye bakayitira omwana oyo ssente naye nga ga Bobi Wine si baaba wange just Bobi Wine kitange era nazeeresa. Mwe bani abateresaako ndeza nakyemalira ak'olumu nagamba buli budde mulowooza nti buli ekimasaamasa abeera golodi, buli budde mulowooza nti ekizimbye libeera bbeeri. N'ensente za Museveni si bbeeri, kizimba ekituuse okwabika ekirimu n'amasira. Wayonse essira leero gwe olowooza oyonka golodi, wayonse essira lyessira erigenda okwettira idiot. Enough is enough baana mmwe. Ani yali badde abamanyi mmwe buli we mubeera Mickie Wine amawulire buli we gabawandiikako Mickie Wine muganda Bobi Wine era byonna ebyakoleddwa ku Kanani mawulire gawandise Mickie Wine muganda Bobi Wine ataddeko ku Kanani. Kanani gye tumanyi nti ye billboard promotinga Museveni ne Muhoozi era ke katale akavuma His Excellency Bobi Wine ke ka TV akaina okukakkanya His Excellency Bobi Wine mwe mugenze muzunze ke muzungiddeko, mugenze muzunze ke muzungiddeko olwaleero mwabataswala ensonyi wajje zaabadde baana mmwe. Neebaza Chairman Nyanzi ojja kwesanga nga y'omu ku baweerera Bobi Wine era bamufuula kyalira bye yakulalabirako naye yali badde abanja Bobi Wine n'agere wa Museveni ndaba nze nakuweerera nina atagenda n'agamba nti mwana wa kitangi ne ssebo bwe simuteerawo mugongo ani anaagumuteerawo. Nenolaba ate buno bwe yaweerera bu Mickie Wine ng'ate bo bulinganga bwe bulabulaba ssente bubanga ekyuma. Actually ssente zibanga ekyuma nga bo magnet buddukirawo we bone bweri pakuli nga ne butegedde zivudde wa zino ani asireese ziba zimpeeredde mu mutima kibajja kawa akatwako obalowooza bano badayininga nabo we battira lutako Mekayira gwe balwana naye, we battira bannankunda Muwanga, we battira Alonda Nyakairima, we battira Kazini, we battira Brigadier Nobo Mayomba ate gwe mu just kaganda ka Bobi Wine akatalina na kyekali mu byobufuzi by'eggwanga. Bajja kutta gwaba basajja tebadayininga nabo Stan gwoli mukola naye endagaano olwaleero. Stan tebateesa naye ajja kutta era Mickie Wine kye wakoze kitulagira ddala nti mwana gwe oyina obusobozi obusaddaaka kitaawo n'ennyoko oba omwana wo olwa ssente kubanga kino ky'oli mu kukola ofune ssente oli mu kusaddaaka mukulu wo okulwana okulafubana kwa mukulu wo amasasi gayiseemu gwe oli mu kubisaddaakayo oli mu kukola saddaaka era Mickie Wine bwe muwulyanga nti omwana wa Mickie yafudde oyo omwana alina obusobozi obusaddaaka omwana asobola okuba nga yamusaddaasa alina obusobozi obusaddaaka omwana we Mickie nkiddamu oyo omwana alina obusobozi obusaddaaka omwana gwe yeezaalira as long as aweereddwa ssente yenze yeekolera itongwa alina obusobozi obusaanyawo oba obusaddaaka omwana we as long as bamuwadde ssente kubanga nekino kyali mu kukola olwaleero ali mu kusaanyawo mukulu we oyo mukulu we gw'oyagala osaanyawo kino kyali kimuyisizza mu kufa. Bannayuganda bamutaddemu obwesige eno struggle siye yagaana okulya ssente za tubonga naawe
Kawumbi kalamba kulwa struggle kulwa bannayuganda gwe gwani ali obusente obutiddirirwa n'otazibuleka kulwa muganda nga ye yaganda okulya sente kulwa bannayuganda. Mickie Wine asobola okulya sente za Museveni. Nchiddamu Mickie Wine alina obusobozi obulya sente z'omusawo muganda n'amugamba n'awonga abaana be misambwa oba taata we n'ennyina misambwa singa baba bamusuubiza obugagga kuba ono Bobi Wine abadde taata we. Abadde taata we yamuweerera yamuleeta mu ndongo amukoledde ebirungi gwe yamuteeka ne ku nnyonyi eyasooka gwayagala osanya kati ng'omugamba oyo bw'agendewo omusawo muganda n'amusuubiza sente tasobola kutta mwana wo babakadde be. Oyo mwana alina obusobozi. Aba NRM n'odde otunuulira bano abateeka ebyuma mu nnyindo simanyanga ono simanyanga nakaki oyo omuwala ono alina enviiri z'ekisusube yaani oyo simanya full figure nakangubi kali bye balimu bye batukubiramu kubanga bo bano bwe bamala okukozesa ekintu wali baba bategeseewo abagenda okukikumamu omuliro ndi bwe bamaze omutwala ku kante batutteyo Mickie ng'omuyimbi toyimba kiggwe batutteyo Mickie muganda Bobi Wine kakati buli wa NRM naye tunuzaamu akasimu bano struggle bagitunda baganda Bobi Wine struggle bagitunda kakati ffe bayeekolera mutuwa kyakulabirako ki netubeera wano noyita mu comment section oyasamira bwerere bali struggle bagitunda netulwanagana n'ebintu ebyo nokyo tunulya bu Mickie Wine nga bukola kyekimu wano buno obutabani bwa simanyanga kana akavuka akendali keekaani katabani koono gaali ayogera ono analyst w'ebyobufuzi mwami Mirundi Tamale Mirundi Joseph alina katabani kali awo kalina endali n'obwongo bwake era bwandali buli lunaku struggle bagitunda kakati bino byonna Mickie Wine byali mukola bali ababa wadde emboozi kunyumya bali abaera bawadde emboozi kunyumya na ku discouraging ngaffe bayeekolera itongolwa kuba batusanga tuli bagumu naye gwe oyinza obutaba mugumu nga nze oyinza obutaba solid nga nze yeekolera itongo naye nga bino bye bali mu kukola byakutudiscouraginga nti kati tunulira bano bayeekolera babogana bakola biki eri bagaba bali mu kuyoola se kyokka gwe Museveni akuyise akwe $5,000,000 oziganye eri ba Mickie Wine bali mu kuyoola sente eri ba Mickie Wine bali mu kukola ki mulekeraawo okuvumaganya struggle eno struggle si ya baganda bammwe si ya family ya mwami Sentamu struggle yabava mu mikono. Bobi Wine takyali wammwe. Bobi Wine today wa Uganda ne struggle eno y'Abannayuganda. Ono Bobi Wine takyali wammwe. Bobi Wine kati waffe yensonga lwaki nkugambye mukabasudde bwe yankubira essimu ti lwaki owandiika ne akuwadde olukusa oluwandiika akatabo k'obulamu bw'abasudde akakwata ku bulamu bw'abasudde namuga siwandiika ku basudde bbaawo pandika ku basudde omuyimbi w'eggwanga kuba basudde teyali wammwe kubanga ne lwe yafa kese ya muzika ne sede zonna eza muzika tezaava mu mpya zammwe zaava mu Bannayuganda waffe kane his excellence Bobi Wine today si wammwe. Eno struggle si ya family yammwe, struggle ya buli Munnayuganda anyigirizibwa, struggle ya buli Munnayuganda abona, struggle ya buli Munnayuganda yeetaaga change, struggle ya buli Munnayuganda anyigirizibwa nga nze, struggle ya buli Munnayuganda agenda emulago n'atasangayo ddagala, struggle ya buli Munnayuganda agenda okusaba omulimu ne bamubuuza ani akusindize si yammwe. Mulekeraawo okwagala okukozesa ekigambo ni muganda Bobi Wine okusanyawo struggle etali ya family yammwe. Eno struggle si yammwe ne Bobi Wine si wammwe kubanga tudde Bobi Wine naafa n'enteekateeka ze ez'okuziikwa zikolebwa ku ffe.
That is why twamugulire mmotoka abeere safe. Si mmwe mwagimugulira tayita mu masasi. That is why twamugulira bulletproof mu campaign abeere safe. Si mmwe mwazimugulira ffe. Kitegeeza tumwetaaga n'okusinga mmwe kuba mmwe muwulira olwaleero nti yabanunula dda yabajja mu nnaku yabaweerera abawadde amannya. Kaakati ffe tannatunula munnange tumwetaaga nnyo n'okusinga mmwe. Era His Excellency Bobi Wine tumuyita ennunuzi yaffe. Mwe mwagala otusaanyizaawo ennunuzi yaffe tugenda beesaanyizaawo eliminate. Tugenda beeliminatinga. Muganda agamba omwana omubbi avumaganya nnyina nakitaawe. Mickie Wine bino byonna byakola ate ye teryamunenya munnange. Biddira His Excellency Bobi Wine, biddira struggle yaffe, biddira chairman Nyanzi. Omwana omubi avumaganya nnyina. Buli kyakola oyo omwana kivumaganya ffe. Kakati ng'omwana omubi bw'avumaganya nnyina katumwegololere ttomba. Bwe bakugamba nti omwana wabbye n'olaba ng'omuze tegunnakula naye nga gubadde gugenda gukula. Mwekubire oba mwokye engalo. Kaakati omwana bw'anuuna engalo wano ewaffe mu Buganda oba ewantu ewalala yonna eyo lwakuba nze nakulira wano omuteeka kamulali ku ngalo n'atuuka okunuuna ne bimukaayira. Kaakati noona akasente ke yalidde ewannakyembalira oba ewaniwo ne wamuwozi ke yalidde wakalidde okimanyi naawe. Akasente ke walidde ewa Museveni katukuteeke kamulali ku ngalo manye bwe kakaawa. Muwadde nga mulya ne mubeera mu comfort zone n'okola biki n'ovuga emmotoka n'olaba nga n'abaana abalwaniridde struggle oba abafudde ku lwa struggle tebafunye. Mwenye muli mu kufuna olw'okuba muli baganda Bobi Wine ne mubba Abannayuganda ne mubatunda mu linnya lya kuba muganda wa Bobi Wine. No, katukuteeke kamulali ku ngalo ezo zoonuunirira. Ffe twagala tutya His Excellency Bobi Wine nnunuzi yaffe. Ndammwe be yafuula kye muli temumwagala. Mwagala mmusaanyaawo, mwagala kumutta, mwagala mukola ki ekisinga ate okuneewuunyisa ate aba NRM be baasinze okunyiigira ekyanze Yekolera Itongwa. Okukuba Mickie Wine n'ogamba ono omwana akolera bulijjo abanvuma okukwogera ku Museveni be baana be bamu abanvumye toyogera ku Mickie Wine n'ogamba kye mubadde mwagala no ye tageti yammwe. Okay, kasukaali keeko kannyongeremu. Baawulidde nga ŋŋenda kuddira okusaanyawo pulojekiti yaabwe muffe kangisaanyeewo. Mwana omubi avumaganya nnyina naawe otuvumaganyizza ekimala. N'olya zino n'olya ziri tusirikala tukuba ebiraka. Yekolera Itongwa ajja ne ku live ye ng'enjala emuluma n'akuba ebiraka ku lwa Mickie Wine oba nannyonnyolera ku lwa Mickie Wine ne mulega enju zammwe nezza n'enkola bye abaana bakozi naye nga just kuba biraka naye nga n'omwana omutaasa okiraba ne tuddira. Omanyi wammwe abaasoma mukiyita kubeera eloquent oba eloquent ekimu ku byo mmwe mwasoma. Omuntu afuula ejjiika ekitiiyo. Omuntu akulaga naga kino nno kikopo ky'amata nga naawe okya kikopo kya naye naakunnyonnyola n'akukakasa nti kikopo kya buugi. Gwegwo omulimu gwe tubadde tukola Selector David Tambuzi. Kankubuulire ffe tutuuse ku mbeera nga tukuba biraka by'abo baana naye nga naawe kyoli mu kkubako ekiraka kyeraga kyokka naye n'ogani n'okubakkirizisa n'odaga omuntu ekikopo ky'amata n'omugala tosiriwala kino kikopo kya buugi nga lwabo baana ba Mickie Wine nyumba biki ne tulwanagana nakyo. Naye bannange omwana omubi avumaganya nnyina. Abaana abo batuvumaganyiriza nnyo. Mukkirize omwana oyo tumwekubire tumwesaanyizeewo. Dakisiikana katu nekakufu naye akaana ako ka Mickie Wine tekalina kwekusa mutima kanako kaluvu.
akaana ko tekaina kwa kusamutima akaana ko kaluvu. That is why kasobola okusanyawo His Excellency Bobi Wine mukulu wako eyakafuula kyali nga n'amaanyi kabadde kanywanga ku ye. Mickie Wine toyimbangako. Nze ndi music analyst mwenna ekyo mukimanyi. Manyi okuva music industry eno yatandikibwa nenkugamba naye nno okusinziira wano Fred Kigongo we yayimba Kiwalanganga yayimba bubi wano Ikilasika waleba omwetegereze nnyo yayagala okuyimbamu nga Peterson Mutebi yamange owetegereze nnyo omwami ono Moses Balungu yakola bwati nojolaba teni music analyst nomugamba amatiya kyakamala wano nno bwe yayimba bannange okulwasa munno mazima ddala kiruma yali yeeyisa mulisa bulisa okyegeera zeni music analyst manyi music industry eno okuva lwe yatandikawo paka weeri olwaleero ate okumanya ndi wattabbu nnyo ne bwenfiirawo ne gyegenda mmanyiyo kuba mmanyi gye yava weeri ne gyegenda mmanyiyo kakali gwe Mickie Wine toyimbangako. When we are set to talk about music of recently nali ku interview ne baleeta erinnya ne mugamba nze njogera ku bayimbi si ku bayimba gw'otwalibwanga ayimba totwalibwanga omuyimbi. Actually otwalibwanga singer not a musician. You were not a musician naye oyinamu kumaanyi olwa mukulu wo erinnya lye bayita Bobi Wine. That's why weyita Mickie Wine. Erinnya lye bayita Bobi Wine. You have to respect that name kubanga gwe olwaleero tosobola kubeera singa tewaba linnya Bobi Wine. Nkiddamu erinnya Mickie Wine terisobola kubeera nga tewali linnya Bobi Wine. Ekyo take it from me Yekolera Yitongwa. Tosobola kubeera awatali linnya Bobi Wine. Mwana omubi afumaganya nnyina. Omusajja oyo Bobi Wine mukulu wo ye musajja eyagaana akawumbi kalamba mutubonga naawe kulwa bannayuganda gwe lwaki togaana obusente bonna obutono obwo bwe bakuwadde kulwa mukulu wo waakiri noga kulwa mukulu wange kankerese kuba ye ate mukulu we yagaana kulwa bannayuganda naye gwe mukulu we yakuweerera eyakulabirira eyakuliisa eyakufuula kyoli olwaleero weegase n'abaagala omusanyawo kuba bujingo buli lwakwata akazindalo alina olulimi olukambwe eri Bobi Wine era essaawa yonna alisanyuka nnyo nga His Excellency Bobi Wine amaze okuva. Alisanyuka nnyo nga His Excellency Bobi Wine nga mazufu lwaliro godayininga naye eyakeera n'awagira abatemu abatayasindika uma abaali bassemukulu omwaluwa olwaliro gobonga naye kale twalifuddeyo ffenna oba osanga twalikkiriza okugenda ewa bujingo oyimbi ng'era omusumba bw'ava mu kkanisa agende mu bbaala abulire enjiri bw'abadde katuuti ke kamu ke babadde bavumirangako His Excellency Bobi Wine wayogedde ku kigambo people power. That is the question. Omwana n'akola nsobi ku nsobi ate banaatuga ne bukola ensobi ku nsobi ssebo ne bukola nsobi ku nsobi ale banaatukola ki? Banaatukola ki? Nekakola esooka banaatukola kituli baganda ba mukulu naye nga byonna bekakola biri mu kusanyawo struggle bannayuganda gye baatandikawo nekakola ey'okubiri tuli baganda ba mukulu anti ffe naye nga byonna bekakola tekafudde ku musaayi gwa bannayuganda oguyise ku lwa struggle eno gye kaagala osanyawo nekakola ey'okusatu tuli anti baganda ba Bobi Wine naye nga byonna bekakola bisanyawo muganda wako bisanyawo struggle biyongera amafuta simaya struggle ntunde era bidiscouraginga abo bayeekolera abayina okwogera kidiscouraginga abo bonna abayina okwogera
kakola ensobi ku nsobi. No, eno gy'okomyeko okukola okuddako endala zikole ng'olangiridde. Endala zikole gwe Mickie Wine ng'olangiridde officially ngenze mu NRM. Lino si kkomera. Lino si kkomera. Bw'owulira ng'okooye fuluma ye watubeera muddi. Oli mu people power gwe oli mu NUP. Then walk away. Gendera ddala eri mu NRM yo. Okole byonna by'okola nga bivunaanyizibwa ku ggwe. Neffe tukooye okukubira ng'ebiraka. Nkiddamu Mickie Wine tukooye okukubira ng'ebiraka. Tukooye okufuuka endogoye yeetikka ebizibu by'obusiru bwo. Nkiddamu tukooye okubeera endogoyi eyeetikka obusiru bwa Mickie Wine. Tukooye okubeera endogoyi eyeetikka ng'ensobi ze. Kyekiseera agende bamu owuninge abo baakolera. Kiddamu genda baku owuninge eyo gy'okolera gwe Mickie Wine. Naye tukukooye okubambaalira okutinatinirira mu struggle eno. Okudaabadira mu struggle eno. Kakati genda b'okolera ba owuninge amayisa go. Neffe tukooye okwetikka obuvunaanyizibwa okubeera endogoyi eyeetikka obulagajjavu bwo n'obuluvu bwo buli budde n'okola ensobi. Bayeekolera ne bajja ne bakubirira ebiraka. Bayitongwa ne tujja ne tukubirira ebiraka. Ono ye waffe, ono ye kino, ono ye kiri. Bannange akuba owuwe, akuba umba n'enkya n'okola ensobi y'emu. Tubikooye. Kyekiseera oli mwana akuze, omwana waakula yesasulira bills zinaava mu maka ga kitaawe. Kyekiseera naawe otandika okwetikka ng'ensobi zo, repercussions z'ensobi zo. Tukooye okufuuka endogoyi ezeetikka bye tutaalidde. Bw'olya emmere gw'alina okukuba empiiyi, gw'alina okufuuwa kuba gwagiridde. Lwaki nze oyagala nkufuuyire? No, naffe tukooye okukufuuyira n'okukubira empiiyi kyokka ng'ate gwalidde. Tambula genda mu NRM gye bakuvunaanyizibwako. Ffe tukooye okukubira ebiraka. Enough is enough. Onagayo obusungu nga bungi. Yes, obusungu bungi nnyo olunaku olwaleero. Omanyi ebitukolwako mu nsi si bikulu kubanga bikolwa mu bantu bonna. Naye ani akikoze? Nkiddamu ebitukolwako si bikulu kubanga bye bibaayo ne Bulaaya. Naye akikoze ye mukulu. Kaakati ne Mickie Wine teyalibadde gye kukikola mukulu we kutuyiwa ffe bannayuganda. Kubanga ffe tetwali mufuddeko. Naye bw'okeera n'oyagala okusabula His Excellency Bobi Wine omubulize mu ttaka, oba oli mu kusabula ffe bannayuganda, oba oli mu kutubuliza mu ttaka. Kakati n'akaakaana bye kakola tebyali tulumye, naye kituluma nti kaate ke kabikola. Byakola temuli kipya, abantu babikola. Naye lwaki ye yabikola muganda we? Katukeekubire ng'omuze gwako tegunnakula nnyo kagende. Bwe bukula bulwanira ettaka. Kesaanyizeewo bwe bukula bulwanira ettaka. Bwe bukula bulwanira ettaka. Abagambi ebiseera ebisinga omuzadde ffe waffe mu busiraamu beewamu ekiri kitya. Olaba omwana wo ng'ayagala kukusaanyawo ng'ate gwe wamuweesa, kuba omuzadde yaba yaweesa omwana we. Mwesaanyizeewo. Kaakati ne kanaakaana akagala osaanyawo struggle katukeesaanyizeewo nga tekannagisaanyawo. Katukadinouncing from today oyo tali omu ku ffe, byonna byakola bivunaanyizibwa ku ye, tebivunaanyizibwa
His Excellency Bobi Wine oba nopo ng'ekitebe oba ng'ekibiina. No, bivunaanyizibwa ku ye. Tumudenouncinze nkiddamu nze Yekolera itongwa. Mwenna abali ku live eno mugende nga mubunyisa enjiri egamba Mickie Wine tali part of us. Byonna ebigenda okukolebwa ne byanaatera okukola kuba bingi byanaatera okukola bivunaanyizibwa ku ye. Y'ensonga lwaki nvuddeyo okwogera ku mwana oyo kubanga bingi byanaatera okukola ebirala. Bobi yanga tambuza video nsanyusa okukula bingi Mickie Wine byanaatera okukola ebirala naye nga lete bagya biteeka ku ye bigenda kuba bivumaganya ndopo. Yekolera itongwa kyava ajja n'agamba oyo omwana tali part of us. Byonna byanaatera okukola ne byagenda okukola bivunaanyizibwa ku ye. Era mbagambye oyo omwana alangira agende mu bali alime kukola nsobi nga ziteekebwa ku ffe tukooyo mukubira ebiraka. Sobi ku nsobi ate muganda Bobi ate muganda waki. Sobi ku nsobi zipuuze nsobi ku nsobi ne tuvayo ne tukuba ebiraka. Kati tulabika naffe tutuuse we tukoma. Agende mu NRM then buli kyonna ky'anaayogera kirisigala kivunaanyizibwa ku bo ne baakolera si ku ffe. Si ku ffe. Enough is enough. Fes tumugaana kwogera byayogera kubanga si ffe twamuwa olulimi lwakozesa okwogera. Naye wabyogerera ne waakolera ebikolwa bye wakyamu agende watuufu gy'alina bikolera kubanga babana tebamanyi struggle kyeki. Bahayita wabaasibwa banuwa ba Edi Mutwe bani abaana baasibwa ba Edi Mutwe Nobia Skaya akaana katone kasibwa ku lwa struggle eno ng'oyo omujjegga ali wakana mukazi we bakola sex. Olwaleero abaana be bamu abaasibwa oli mu bad discouraging. Tolaba bano balya lwakuba abaana abo balimu akategeera ak'ensusso katukukube nga tonna discouraging abaana nga tonna tumetta kifaananyi kibe. Keesaanyizeewo bwe bukula bulwanira ettaka kakubenga kakyali kato mayisa gono gabadde gatandise okukula katumwesaanyizeewo nga tannatusaanyaawo. Nkiddamu tetuvunaanyizibwa ku bikolwa bya mwana oyo. Tetuvunaanyizibwa ku bigambo bye tumudenouncinga si wanupu. Ne Bobi Wine si waabwe. Bobi Wine yafuuka wa bannayuganda. Byonna byagenda okukola ne byakola ne byasuubira okuddamu okukola agenda kuba abikola ku lulwe ng'omuntu. Byonna byakola ne byasuubira okuddamu okukola bivunaanyizibwa ku ye ng'omuntu. He is not part of us. Twali mu campaign oyo mwamulabako nga kaddakisa akaana akato ne kajja ne kagamba aba nnina oyo mwamulabako nga ddakisa omwana omuto yajja naga nti aba nnina okumuyirawo omubiri. Waliwo nambuuzizzayo denounce as Yekolera itongwa the Ugandan anyigirizibwa era nannyini struggle eno kuba yaffe bannayuganda. Nkiddamu yaffe bannayuganda. Mudenouncinga nganze Yekolera n'abali wano n'abalala bannayuganda abanyigirizibwa mu 7 ate ye gwatandise okwagala okutembeeta. Ntegerekesa omwana omuto takisi n'agenda n'akolera campaign mukulu we. Ti mukulu we bw'atunula ku side nga waliwo Mickie n'atunula eno nga waliyo Nyanzi. Kale wadde Edi yawe ne Mickie Wine tebali wajja ggumira okwo naye akaana ako olw'obuluvu bwako kaagaana okwagala mukulu waako kyokkanga kaagala okukozesa erinnya lya mukulu waako okubba ssente.
nekagaana okubaako kyekakola mu struggle muno olw'okuba bakawadde essimu. Kaakati olwaleero abaana bonna abafiiriddwa obulamu abatabakanye ku lwa struggle kali mubba malamu maanyi nti eno ffe tuli eno twemiisa mmwe mukyakola kye tukadinawunsinge ng'obudde bukyali. Tukadinawunsinge ng'obudde bukyali kuba akaana ako kalina obusobozi obuwaayo omwana waako mu masanamu ne bazadde baako. Azironga aziba n'akawa ssente. Kamanyo saddaaka kasooka kusaddaaka kuba kino kye kali mu kukola kali mu kusaddaaka Bobi Wine atali bubeezi mukulu waako. Naye muzadde waako kuba yakatoolera fees n'akayingiza endongo n'akalinnyisa ennyonyi nga tekasaanidde n'akatoolera ku linnya lye ako tekamanyi kuyimba. Nabagambye Mickie Wine atwalibwanga baddami mu ndongo. Ababaawo bubeezi nga weebali nenga ne batabaawo kisobola okuba kubanga okubaawo kwabwe tekuyina tekukola ki tekwongerako. Era Mickie Wine njagala nkubuulira ebigambo bino. Oyimba naye toli muyimbi. Twawula ayimba n'omuyimbi. You a singer, you are not a musician. Gonna amaanyi g'olina alinamu obadde oganya ku mukulu wa Bobi Wine gw'oyagala okusaanyaawo. Olunaku olwaleero nabagamba nze Yekolera itongwa ndi mulambo. Nze ndi mulambo bannange nnyongera okutemfasayizinga siwunyirira atanti nkudde azironga azo nkutteko n'onsimulayo bangenda kukuba lufu eri enkambwe. Mickie Wine gwe wakoze akajanja n'okolekeza sayidi enkambwe gwe wakutta amanja n'ogatukuba nga tosula mu nju yandabirwamu katukukube. No struggle si yammwe. Si yammwe. Eno struggle ya bannayuganda. Era bule tulaba agizingamya tuba tugenda mu mukomerera mugana Bobi Wine oba wanegwe tubadde tukuwadde nnyo gap nga tuyina enjogera egamba nti eby'omunju bibeera bya munju tebitottolwa. Naye obadde okafudde akamanyiiro. Naye ekyo ky'oli mu kukola n'oyo obusente bwa Museveni ovumaganye Bobi Wine n'olya ki ovumaganye Bobi Wine kye bayita okulya eggi ne weesubya omuwuula. Ekyo ky'oli mu kukola bakiyita kulya eggi ne weesubya omuwuula. Nga toyagala kubeerako salimusale muganda wa pulezidenti. Gwe wulya toyagala wa salimusale. Gwomanyi salimusale ssente zaalidde mu kubeera muganda wa Museveni. Olowooza singa yamulyamu olukwe n'amutunda ewoobote yaaliziridde. Kaakali w'oba owulira oyagala ssente waalibadde olwana nnyo mukulu waafuuke president obeere salimusale wa the next generation. Kubanga okakasa ffe wadde bayeekolera tulwana naye ate waaliganyuddwa mu struggle n'okusinga ffe bayeekolera abalwanyi oba osanga waaliganyuddwa mu gavumenti empya n'okusinga ffe abagirwanidde. Naye oli wano ate gwali mu kugizingamya owulya toyagala kubeerako muganda wa president. Owulya toyagala kubeerako salimusale wa the next generation. Omululu gukusingidde olidde eggi ate kaakati weesubizza omuwuula. Olidde eggi kaakati oli mu kwesubya muwuula. Naye obuntu obuluvu njagala nnyo buddeyo buwuliriza oluyimba lw'Abakristo. Okwagala ebintu y'ensibuko y'ebibi ebingi ebikyamu. Mickie Wine genda owuliriza oluyimba olwo osusizza nnyo omululu osusizza nnyo okwagala ebintu. Enough is enough osusizza nnyo okwagala ebintu. Weesubizza oyagala kwesubya olwana nnyo olwokwanga kuwaddeyo obusente oleme kubeera salimusale wa the next generation. Toyagala kubeera muganda wa president. Olabe Bobi Wine ng'atudde ku State House nga togikonkona ng'ogenda oli muganda we.
naye ofuddeyo nnyo bakuwe kye bakuwa otunde. Naye bw'obanga olya ssente oba bw'obanga oyagala ssente tokkirizanga busammambiro. Oli akuwa ssente mugambe mpa akatiba. Bobi Wine ke kabadde akatiba bw'oba obadde oyagala ssente kukapuusinga kutuula mu ntebe eri naawe oganyulwe. Oli bw'akuwanga ekyennyanja mugambe mpa eddobo. Bobi Wine ly'eddobo eribadde ligenda okuvubira ebyennyanja ebisinga naye enough. Mickie Wine is enough. Waliwo omuto wange Sky eyafunyawo yeewadde omulimu ogw'amaanyi ogw'okuboyikootinga abayimbi bonna aba NRM. Tebaddamu okuyimba mbakuba obucupa. Nakati naawe ogattiddwa ku lisiti kubanga tukudinawunsinze tukudisowninze. You are no longer part of us. Oba mumukuba bucupa nga zeeyo okuyimba oba mumukola kyali ku lulwe. Era twalibwenga abayimbi ba NRM n'okusingawo kubanga omuntu atamanyi kuzaala atalumwa ku bisa bya mwana yasobola okukuwa omwana obuyooba okumutta. Naye omuntu amanyi obulumi bw'omwana we si mwangu wa kumutta. Kaakati bali bakusaasira bye batukola tebyali tulumi. Naye gwe owaffe gwali mu kubitukola. That's why nkugambye ebitukolwako mu nsi si bye bikulu. Naye ani abitukoze? Mickie Wine enough is enough. Waba bo bucupa mbagambe ebigambo bino bwe muba muyina abayimbi be mwagala okukuba obucupa eyo nga muwulira nti baalya ssente za Museveni, ono tali part of us. Y'omu kubaagala osanyawo struggle ng'akozesebwa Museveni. Mukitegedde kyentegeeza temumukkiriza okuyimba awantu wonna. Nga bwe mwatandisewo projekiti yammwe nti abalya ssente za Museveni agenda eggulu tubaboole tetuddamu kubeesembereza. Ono y'omu ku bo. Ono y'omu ku bo. Tumudinawunsinga misana ttuku essaawa ziri 3 n'eddakiika 18 za kumakya. Misana ttuku tumudinawunsinga gye muli. Bajjanga gye muli okuyimba mumukole kyonna kye mwagala. Azini okumugoba ku stage. Mumugobe ku stage. Temugoba big eye. Temugoba kusaasira nga wakyaliwo n'enseekeeze ezitulimu. Ate mutugezeeko nti bagobako bali kyokka n'ono tulya naye ate bagobako bali. Yes, naye mumugobe ku stage emumulabirako. Paka omwana oyo nga ze yeetonze. Enough is enough. Nga teyeetondera mukulu we. Kino tali mukikola mukulu we yekka amala okugenda emagere yeetondere mukulu we. Atambale ajje yeetondere bannayuganda. Bw'amala okwetondera mukulu ajje yeetondere bannayuganda kuba eno struggle gy'abadde ayagala okukonzibya ng'alidde ssente za Museveni yammwe bannayuganda. Kaali bw'amala okwetondera mukulu we ajje yeetondere bannayuganda aweereddwa essaawa 24 kyowatakikola. Kalabaayi tugenda mudi campaign nga wonna bamulabirako bamukuba obucupa amanya enze Yekolera itongwa abatayimweraba kangende mpummuleko olutuulo luddako enkoko nja kugikwata mu mmwa. Bwenti olubeerera mbasiibuza simbo angamba agaliza kusigala mu ddembe ezenyezo ddobonkanya emimiro n'ebyolutuulo oluddako nja bibabuulirako. Ab'e Bulaaya Mickie Wine taddeeyo nga tanneetonda. Enough is enough. Yenze Yekolera itongwa.